Kuri burungi kakano nsaba ntandikira ku nsonga siri mwogezi murungi wabula ndi muntu wa action wabikolwa otitegedde buli omu kyaba asooka okumanya mukama wange nze gwe mulaba wange nagenda ewa pulezidenti Museveni njagala buli omu ngaokolaki ngaokiwulira ayagala tumanye ekintu kikyali ekintu kikyali ekintu eki tubadde nga tulwana olutabaalo luno nga tulowooza nti oba byakusaagamu nga kimanyi kisi byakusaagamu naye zino ensonga za ggwanga natuukirira pulezidenti Museveni baali abantu babiri ye ne Rumonda natuukayo okufuna bulungi naye tekyayina gyatwala ggwanga namutuukirira mu ngeri y'okumubuuza ng'omuntu era waaliwo ye ne mukyala Lumumba bwe namubuuzaako byenamubuuzaako ne mugamba nti gamba mukyala Lumumba aveewo naavaawo yenjogere yabiraba mukyala Lumumba abimanyi naye nga mubuuza okyayina pulaani z'eggwanga oba oyina ezizo Muzeeyi takyayina pulaani za ggwanga naye ayina ezize n'abamwetoolodde n'olwekyo mukama wange his excellency Godwin nsaba oyambe eggwanga lino oyambe eggwanga lino okulibulula okulitwala mu maaso nsaba okukungula baganda bange banaddala baegaalo gye baliye ku bunke baliyo ku bunke kubanga nayogeranga nabo tufube nnyo okubasikiriza saagendayo tinjagala kubeegattako naye nagendayo okukakasa bwe tukomerera akyayina obusobozi oba takyayina Muzeeyi Museveni takyayina busobozi badde nsaba abo bekyanyiga emitima abantu bangi bamenyika omutima nanagi bayinja lwaki wegase kwenyaale okusooka nsaba kunsonyiwa naye ng'ensonga enkulu yali yakunoonyereza ensonga gye tuliko si ya bukyayi si ya kusosola amawanga si ya kweyagaliza wabula eggwanga terikyayina bukulembeze buli ali awo nyonnyolayo omuntu omulala asobole okwegatta ku kisinde ki asobole okwegatta ku nkyukakyuka naddala abantu ayenyalebwa bali abali mukutya wegatta ku nkyukakyuka kubanga ekintu ekikyaliwo buli gwotunuulira agamba nti akayumba kange akasente kange buli omu kyatunda naye teri ayina nsonga za ggwanga basobolebajja olwekyo mubanga obadde wano ng'ogamba nti oba ndi ku kikyamu kiriza oli ku kituufu sizze wano kubagamba nti obanzize ninaane mukulu wange byobufuzi Bobi Wine nti obampa ekaadi ngende nesimbewo ntifune obugulirizi sigenda kwesimbawo sizze kunona kakofira nti ngenda kukola ki wabula nayagala kunoonyereza ki kyetugoba era omuntu yenna ng'oli ku kaadi ya Nuupu ng'oli ku kaadi ya Nuupu weneetagisiza nsobola weseetagisiza sija yetuliko gwe mulamu asinze wano okulona kaadi tyoba ngende nesimbewo eggoma kulwe katusooke tuleke wano kuba bujjaga nti kati onakigwanyiza anonye kaadi akole ki sigenda kwesimba naye gagamba nti tukolerere eggwanga lino lifune enkyukakyuka ey'omugundu okuva 2021 n'emyaka egirijja kakano katugenda kubidoza mwagala kayimba
kimu otano twabutandika fena yetuli mu fena waliwo omutalo ogwatandise nga siri mu lutalo waliwo ensonga yaze nga siri mu ki lutalo yensonga ya nuku lwate muyipa ku kadi ya nuku nekiwanda bu Muganda wafe nze namwaniriza kuba mwimbi munange naye ate ndi mukozi wamwe ndi muweereza wamwe abaffe muganda wafe tumwanirize obubaka eri bannaffe bonna abaserebu bonna ne ba artisti bonna ndi Uganda ebaagala naye teyagala nnyo kamuli kulunda lwayo abaffe nekadi tumuwe nga bulijjo omusonye aniriza anagezani abakanya ekintu abantu kyebagambye otumwakadi anabayimiramu abantu bokubagatta basabye bayimiremu era nga tunagenda maaso nibakokolasinabyoakinalemuzeyi yajjayo